mugayo olw'obulemu ku mubiri gwe naye bw'otwala obudde okumanya ebimukwatako osigala omutende era n'ovaawo ng'okkiriza nti ddala obulema si buteesobola. John Dennis Mwesigye ow'emyaka 20 gwe twogerako yakulira maka g'abakateeyambe Nalukolongo naye mu kiseera kino y'omu bannayuganda abakoze erinnya mu ggwanga lya Amerika ng'ayita muzannyo gwa kyesi gwazannyisa ebigere olw'obulemu bw'alina ku mikono gye. Mama ng'alengera nti embeera ebanyize ne taata ate taata yina agamba kino ky'ozadde kikikulekule naye nalinga mupiira nga se bigere se tukola ki nga sezingulula kati awo nembalayo mu kibira namalayo emyaka musanvu namala emyaka musanvu newabaako omukazi yandabiira emyaka eyo gyonna then after 7 years omukazi nakola ki n'abulawo n'agenda sabbaati yadde mukulabika kata mama okujja nampiikingayo nandeeta home naye mama naye yeekanga nga kusanga nga akyali mulamu kuba yalamanya ajasanga nafadda mu kibira kati kokundeeta nakola ki nanteeka mu home mu home eyo twasanga sister Teresa. Mu mwaka gwa 2018 wamu n'omwaka oguwedde yawangula emidaali gya feeza ebbiri mu mpaka z'abaliko obulemu ez'abateeza ensi yonna eza FIDE World Junior Chess Championship mu ggwanga lya Amerika. Kwane mu Amerika kyo musaka teri atamanyi kuba ku Amerika nti banteeka ku TV ez'enjawulo eza USA na mpangudde naye Uganda yange ensi yange kindimu temanyi ti ndi chess player. Natuka njagala natuka wakati nikusasira mbebe kuno sobola kwanga ndaba president ne batansobola wadde alina emidaali gya feeza ebbiri egy'empaka ez'ensi yonna ez'abaliko obulemu azaatawaana nawo okusula wano mu Uganda okutuusa muzira kisajwa Anita Nanziri lwe yamupangisiriza ennyumba ne maama we okumala omwaka mulamba omulamba eri omuntu yenna asobola okubayambako kubanga this is a national champion so tuba tusaba nti singa ali omuntu yenna asobola okumuwa ku buyambi bwonna waba asobodde ayagala okuyamba John Dennis Mwesigye osobola okuyita ku namba z'essimu zino wammanga nga zombi ziri mannya ga maama we Jane Gladys Canowell.